Polisi kuto mkade babiha Dominika gambibwa okuba n'emyaka 10-10 olw'ebigambibwa nti yatemudde mukyala we Constancio Bakasisa nga yagambibwa okuba n'emyaka 19 olw'okumumma akaboosi. Ettemu lino lyabadde ku kyalo Kahunga mu disitulikiti ey'Entungamo. Kigambibwa nti bano baludde nga balina obutakkaanya oluvannyuma lw'omukadde omukazi okwawula ekisenge n'atandika okusula ne bazzukulu be ekyatabula bba babiha ng'agamba amusse empewo. Kati ebikumi n'ebikumi by'abantu beetabye mu kuziika Bakasisa Entungamo. Abaana n'abazzukulu bamwogeddeko ng'abadde ayagala buli omu ne bafumirira ekikolwa kya jjajjaabwe Babiha. Mawe akakola ebintu ebyo, mawe abiratine ensonga n'abantu boona. Mwena abirari ki? Kongeto n'olusoyi ruhanga yamuterekanisi. Eso tine kutura kigire. Mwazo kumuzire, ati kakira kale nawe musango waza mukisengi yaya. Akubera busitani nawe yampambire kagira ki? Nkamwita. Ndi kusasa kugira ngo mukadde omutani yagenda n'esaasa enjenda yagye ezirimu. Mwenyishaba abiisukuru mugira mutamakitebe yatiine fenkuli yanyu nifenkuli yanyu naziikeire naari omugurusi nshanga bamuhereza amate arikutanaka abakabaza kaca kabiri yanyu kandi omaze kubanga mbiri kubanyorekere kabiri yanyu. Babiha gwe tusanze mu ddwaliro eyitojo gyali mu kufunira obujjanjabi oluvannyuma lw'okwewa eddagala ly'ebirime yete aliko byannyonnyodde. Bwenkanakana benakataba nkoko mu maka batuhirire bake. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga agamba Babiha bakyamukuumira mu ddwaliro eyitojo amale okujjanjabibwa awone olwaggulweko emisango. Oluna wanasuuka bw'ati tugenda kulaba nti atwalibwa mu kkooti ku kyettemu ku ky'okutemula mukyala we. Fatuma Nagudi ne Mutebi Sulaiman be bakusakidde kulire lino ku Rabukede TV.